Dr. Bono tandiko ubunobera mayor tunaddamu kulaba ku stage tunachuje kiranga amara afisuka sezza wa kati ekiza statement ndiye opoze twachi ali kubusa busa kitegezo kya kuba mayor ne utandikira kuchi eregera kwa press conference tegera kwa press conference ngandira kwa echo wakati badensi kukwasaganya bisi ebinje nje biliawo e press conference wa mayor no kubera ngako natikeke bulungi nena baita banjulire ebintu nene bikola ne manifesto yange ni ne team bigero kwa bima nja bibagama bibere babu bajeria bibuga aba mayor bitufu tubyoba kibozi bozi wa mayor biulira ni ambantu ne wanga okwe bangu babasani nabeta nabanesi lwachi ne na uya kawa mwa baba eh kamile mtu yega ta politics so ya kuzimita wapi si politics mwaule mwaule bya na byo mfusi na leadership kwa mayor leadership kwa mwili za kweli za chumba cho regardless so abantu wa leaders abantu wa baba sa bya kuleti nje kukiriza kwa sababu mwe kenyi nyinyi abantu oje ko gabanti cha abantu mwe kenyi mwansi gangensi ofra ne mwansi gangensi bene kwa nyeso do kwa kwa kumbanga munesi ngamuneta ba ukufuna muziko jimwasi genesi bize then why not njia kuchamba sabi njia kujamba sabi wameyo janga Jose Chameleon wanga Joseph Mayanja Jose Chameleon ni muhimbi ya igiriza Joseph Mayanja ukola gana nawa tuna kuli ukola leadership so ngina kujanga Joseph Mayanja bembanzi se nyegi ilo kujia uwajika tutukia Ugenda kuingira kibina kya byabufuzi oba ogenda kujyanga omuntu njagala kutangazemu nti bambiro ne gati wa meya tusi politics lwakuba meya mize mulonda kwa tuze tulonda bayefuda ebyobufuzi meya buweereza meya banga bulaba nga bulaba fana mukyaki abuulirira eyazze jjo n'abuulirira eyakatulika edda omwono nyina atali mwono kuli buweereza so basically seta akugira mu kibiina kyonna ekiganye ne Kampala nyina okuba nti alungama bibiina ebyo okufuna bulungi ne baba nti abantu abatulonda nga bameya tibalina nkolagana na gavumenti directly bali bamala obudde nga bali mu bintu bya kusikaŋŋana na ku ntalo na ku tebaweereza okufuna bulungi so seta kakibiina nja kujja bwe manzeera kujja mu independent nyangumulo yabudde n'agamba bw'ojja kuba meya naye ajja kwesimbaka akulabi era abazanyikirizi babulamu baga kumbaga tikubula musingu abazanyikirizi babulamu nafuna bulungi abantu bakifudde ekinyumo naye ate nga isaawa abasobola okukulembera okukola leadership eri rightful nga balina ne example za leadership isaawa nkugira tubadabiza okuba kukitukolera eggwanga nzeimanja yatugamba atakuwagira nzeimayanja nibe nali ngene Nairobi teyampagira nafuna ye yakiriza nnyo mu bintu byatuyiriza abakoloni nti tulina kubeera wetu betwete omusajja kuliga nga mubaliri digito eri milenio nzeimayanja bwaba nga tampagira ate nzeimayanja omanyi obuvuba obadde bulaya nga budde ebbanga ninamalayo nawe kubonaeyokulaba abantu banga tiwalibangulire pati nga nange nabi nesuula okulaba so sipiidi yali ayirira tubuulire twategedde waliwo enteekateeka z'okukuza amazaalibwago yes bantu bangi batya okwogera emyaka gyabwe nebuno omwezi gwenye nga gugwa kwena kuzo omwezi nga asatu wale kubie newe nyini eze miaka ana so naisawa genye ba naisawa nga kwe kenya ba maina kageni bajja ba AY bajja naisi kwa kwano ba ngetuzila ngu mgeni mafuna kwe kenya tanzania ba AY ba professor j ba ani kwa red sani miaka ana so miaka ana mgeni wangu yo celebration yo kwe ranga ya jawa so ina kwele kubie newe nja baita na mwana abalala okulya ku keeki yange eneewo mi katono ku kya mmeeya ogambye abantu basazeewo ne bakusalirawo nti Dr. Jose Chameleon jangu mulwensi naye gwe ng'omuntu owulire oli wedde okumpitinga for mayorship nze mbadde liida emyaka gyonna ate bantu baba nga basazeewo kuba mukisa mmeeri gyebizi ng'omuntu kulansola honestly naalyagadde ku monumenti nga Chameleon mu monument ye nga monument nti kabiri nokujukira beyond music music ono tumukola ne music motif
sinye yu vanga nizibu mkisa buze ngiri tutagi na yetu inyoku kundi kwa atako this have to develop pain, why not? Rashi nida, rashi tuwekawa ino usawazi netunonoza watabia na tunonoza Rashi wasazeo kujia kubwa mmea bano we mwuri mkiru diemu bali kubwa MP bali kubichi rashi ya kubwa mmea ito sora nja zira mwuri la kubwa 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 After Saba Saba to Allah, Munakon Tonongo Tikidua. Ragalaman, Sumanga Buddhist. Ragalaman, so much. About Wassuma, what do you want nine courses? But all your surveillance models and we believe to Allah, the local Mochina, local Mochino Plaza, Bilipa South. All I can judge is that you saw what you were. The South of America to do what you were. So basically, you're not digital era, Yamibos. So, someone now to one, so good than me, so yeah, that's what you mean. Look at the Mikwano. Yeah, Japo one man. I come out for one man. Yeah. Mugana quit while I'm here. You know, see a competition. What was it? I did. I want to get it all right too.